Zaake bamugobye ku bwa commissioner, which is not good. Naye ate parliament mwegendereze Zaake ayinza okubakuba mu kooti kubanga ebifaananyi bye yalaze newe songa zaawa ayinza okuba ne point mu kooti Zaake. Yeah, kyabaawo kwa mama Mbabazi baagala bamugaana okwogera eddakiika ezi bazigaana Mbabazi okwogera mu parliament. Severino lawyer wa Mbabazi n'atwala parliament mu kooti. Bagenda ova mu kooti nga parliament bagigambye esasule Mbabazi billion asatu. Was it billion asatu? Yes, lot of money. Kati Rules Committee Zaake abakyuziza okuba bias. Naye mu bintu by'amateeka bino, who accuses must prove. Kati Zaake oba ogamba committee eri biased ng'ate obadde ogiriko. Have you been biased? Is the committee only biased nga bagikuyiseemu? Kubanga obadde commissioner. Kati obadde commissioner ali biased. Oba olowooza omusango gwe basosotwala mu committee. Oyina okumanya president ki gy'otaddewo mbi nnyo. Nze nno okubuulira Zaake. Naye ng'olina engeri gy'osobola okwebbulula. Obakuba mu kooti aba ba parliament, Mbabazi yabakuba mu kooti yali abasi. Kati okugoba mu kweyo committee bakuyise. Newobanga oli mu parliament, newoba ofiiringa nti omusango gwakusinze dda, kirungi ofollowing procedure and protocol Zaake. Don't be a barbaric member of parliament. Genda mu committee nga wasobodde ogendayo baleke bakole judgment obalekere ensi bajudging. Naye kakati olina emisango kyokka otambula ogamba nze tebagenda gwansinze dda, tebagenda kundira. Oba you are hoodwinking the country. Omanyi nze nina nnyo attention to detail. Abantu mu America batta abantu babaagala na batta abantu. People kill and call the police. People kill and hoodwink the police. Kati omuntu wa hoodwinking nakuba mukazi wange afuninga yamuse na taking a police of investigation off the trail. Kati ne Zaake, are you doing the same? You are being preemptive. Lwaki ogamba nti already oli guilty? Simanyi gwakusinga dda. Wamanyi otya? Ekitegeeza bye wawandiika naawe obimanyi byali bibi. Oba commissioner kabukuveeko. Oba commissioner wa Zaake maneyane. Mie. Waliwo ekitongole bakiyita Infinity Recruiting Center nga kisangibwa Mengo ku hospital. Mpita ba DPC, mpita police y'omu kitundu, awo ngenda leetawo police. Ate mmwe kati muyitiridde. Mwataala omwana Luswata Mariamu, Luswata Lilian, Abu Dhabi. Omwana n'abalwalako ebimuludde tebimanyi, kati bwe twogerera kiri reported nti omwana mufu. Wabula family eba contactinga eya mujibuuli ekigenda maaso temukwata masimu. Infinity Recruiting Agency mulowooza mmwe baani mu Uganda. Mumanyi bantu bameka a business ezakaggalawo. Just omanye ekigenda otuuka ku Infinity senga abazadde abo tebategera mwana waabwe waali ne bwagenda tuuka Uganda. Yafadda musirise mubabuzaabwe Infinity. Temumanyi ku security. Temugenda kukola. Wagenda kuggalawo ku ofiisi yammwe babakwate. Make sure you respond to the family. Bampeereza buli kimu n'amaloboozi lwakuba gali kwena essimu ennini. Mwatwala omwana e Saudi Arabia. Ekigambibwa omwana yafa. Ekyamutta temukyogera bagamba nti naye y'omu ku bano be baggyemu ensigo. Mutunda ensigo kituufu. Infinity nno mugenda kuddawa nga gavumenti yatadde akaka. Gavumenti nga yatadde akaka kubatwala abaana. Infinity nkuwadde essaawa. Abakulira Infinity mbawadde essaawa ezo nga family yetegedde omwana oyo waali mufu e Saudi Arabia. Naye nga family etegedde engeri gyegenda ofunamu omwana oyo. Mmwe mwamutwala mwamuggyako ssente za insurance. Bangambye bamutwala abaana babasasula insurance ku tiketi. Muyina okurespondinga Infinity e Mengo. Otherwise, ate wano wenjogerera police. Akulira police mu kitundu ategedde. KPM Kampala awulidde. DPC nze Isma call out big names. Kati bali kuno ku makya bazuukuse nkugambye Infinity Mengo. Family y'omwana oyo weweera saa mukaaga nga temanyi eri office tejja kukola. Ngenda kujjawo office yabwe bagigale beba. Ate tuli mumanyi ku human rights nafuuka mulwanyirizi wadde.
oba omuntu okufa mumututte mu agency yammwe atuuse Saudi Arabia afudde okufa you can die from anywhere sikitegeeza nti no waafa kitegeeza mulina omusango no it's God's will but kibakwatako to respond to the family gye mukoma okwekweka abayinfini tekitegeeza mudiri okufa kw'omwana ono mukumanyiiko mbanga mwamutunze kidini awo mba mugenda luzira gavumenti yatabuse buuza bosi w'emulago ali munda muza Uganda teriyo mateeka nga terina kunoonya executive director wa mulago ne banne nkaaga baba 14 billion ana 40 billion munda Uganda ojja nyoma mbu teyina mateeka nga terina kunoonya gwe gamenye naye olunaku lumu lwe tunaakera nti beba kati lwaki temuzina muzini muwane ku CID muwane ku anti-corruption kubanga omubbi w'emulago tannabeera mubbi enewe investigation naye investigation kyezikukuumira in detention kasita bakugamba you are being investigated while in detention ng'omanya nno feeti yo si nnyangu ng'omanya feeti yo si nnyangu kati waliwo kye tuyita blessing in disguise olutalo olugenda mu maaso olwa Russia ne Ukraine kitegerekeka bulungi nnyo nti nno prices zirinnye bintu bingi naddala amafuta birinnyira prices zigenda kulinnya naye njagala okutegeeza ekintu eki nti bamuseveni bafunyeemu kati mulowooza ebintu byammwe byonna bye mubadde muwoza Museveni kati tokya kyesinga eno Russia gyekoze ku Ukraine abazungu nga batumanyira nga baddugavu tubendinga nga twegira era tokya ki esinze Russia gyekoze Ukraine yali ebaddewo wano naye ng'obulaba buzunga ano mbera simanyi human rights kati how many people have died in Ukraine what has America said China simanyi England nonsense tebayina baagala kumanyira ffe baagala kumanyira ki ba Africans people judge bulungi nnyo abazungu bano Russia gyekola twali tubituuseeko no tetubituukangako naye basiiba wano nga batumanyira n'olugezigezi musimanyi America etuyise simanyi envoy on human rights look at what's happening in Russia racism bagaana abaddugavu fuluba eno batta abantu Putin America esirise UN ewoza simanyi tutaddewo sanction naye senga ebadde ensi ya Africa embwa ezo senga ziwovalinga obunyonyinyonyi nga we zaakola mu Libya kati ku Russia no abuddugavu tegeera nnyo abazungu bano bantu bawuduwinkinga balimba kakati era kakweza kati kakweza yeekana Russia byekoze mu Ukraine kati nabagamba abazungu bagenderere naddala babasiyereni bemwewanyisa ago mawulire bakyusa attention yaabwe immediately ng'ekintu kyakaimpact nga let me ask you mulowooza kati CNN n'Al Jazeera efokasinze ku Uganda Kenya Nairobi voting simanyi Malawi simanyi Congo Brazzaville no all of the focus is in Russia kati ebintu byammwe mwenna badde muvuganya Museveni afunye liriva ate baligenda obiddamu ate nga bakyusa ate nga ali mu ofiisi si wakolagana naye ebintu bya diplomasi bizibu bijjamu akalungi ekintu kyoyinza okubijjamu amangu ze ssente yakyova olaba nga taata Kampala akaboki kayina n'empuuga ssennyonyi lubongeya naye nga abazungu bagenderere batubeerako nga tebalina bigenda maaso right now focus yonna eri Russia ne bw'oba oyagala otya ne bw'oba oyagala odemonstrate kati mwe abanoopu mbasaba ekintu kimu genda mu nsi y'abazungu mb'odemonstrate ngambwe bajja kukuba kibooko bagenda ezo tezikyali nsonga ez'abaddugavu ze mubaddeko kati ensonga zaabwe ziri ku Russia kubanga ziri ze ziprovidinga bye balina mu muprovidinga ki kati abanoopu mbasaasidde Russia lirigenda okuggwa nga ate ebya noopu kati atawo nga bakyusa ate kati gwali okolagana naye nga bajja SN Powers New Cash Madam omukazi alina ebigendererwa ebyakabi ate nga ssente yazikutte kati si bana bakola pulupate ne beekaza bamala okutta ssente z'aba business people
ate we bamala ozita ne beekaza simanya yavu wano party is called good abangamba mumanyiira tetukumanyiira naye tulina protecting interest y'omuntu akedde n'akwata sente ze as multiplying using the influence digital person most followed woman on internet walaba followers 10 million abagamba wow this is the person I need to invest in kubanga by investing in one person my money will come back n'omusazisa sente nodduka noweteeka newekweka muzaala toto wekweka mushira gashumba you cannot hide from me Julie I have to state the record straight kiyangu nnyo okuba ne ba digital followers bangi nga tebali rating na ground kyova olaba abawala bangi nnyo wano balina numbers simanyi ku Twitter simanyi ku TikTok naye n'omugamba nti tugende wali ku museum obayite nga zaala toto wabayita mu ekizo nga shira gashumba wabayita mu chop life tasobola nabo bennyini betutya pate bazikola mu governor ate nga governor ina klantayiro yaye yedda tematalinga oba onojo ukole mu pate oba nedda that's why mu governor mu batwala pate kuba governor ina ba customer bayo for life time oba okoze mu pate batokoze mu basigala bajja and one of them is actually himself in person nze ngendanga mu governor ndichali mukwano gwa chali lubega andabidde bang kati tewali ulunaku lwembanjagala genda mu governor sigera kati bwojjayo ne kekezo ne shandali yangu zuba n'obutala talanga bukwakira ku mutwe n'olowooza nti ate kati nange ndi mbafaani bo no ekituufu kitegese nti kiri bwe kiti waliwo abantu abalina ba followers abangi ennyo naye nga tebali organic kitegeeza ku ground tabayina ayina baliva kyo obeera otya ne 10 million pate neekusala tukyakyogera kuba naffe watuvunye yes tulina olabula abantu toddamu kwonoona ssente kuziwa muntu yenna ng'akulimbalimba musimanyi w'amaanyi nnyo ku digito sooka omugambe osobola tugende ovuganye suuna beni olina okuba n'abantu nga bali muliyo kati suuna beni myaka gumu emabega abadde apostinga ebintu bye ng'abaana abantu 100 n'agenda n'akola ground n'agituukiriza mu reality kati suna beni wa posting ekintu mu awe mukigendewo mu 10k ekitegeeza kyolina osooka okukola kwe kukuza abafollowa abaddala n'obataninga into digital naye abamu balina just digital tebalina baliyo fans kyova olaba weyeteekawo mbu njagala sente weziti kukolera epata efuka ya tabu ngenda akakkana tewali muntu azze ku pata ye tugiddemu shira gashumba olaba alanga ali mu kugamba mbu simanyi abali tebalanga bali tebalanga wali oyagala drive yeggwe lunnabe drive z'abalunnabe wali oyagala emmotoka etambule egambeera bannange power of Africa waliyo pate erevo gy'otuuseeko wali olabyeko shira gashumba ng'alanga ng'acomplaining zaala toto etania linda deni wali obalabyeko bafalida ddakazibwe nga batawaana liyo influence abajina ibafalida nakazibwe falida nakazibwe ne bamugamba okujjuza ne bateeka falida nakazibwe kino kiri ku busungu tekiri mu kumuwaana buwanyi falida nakazibwe ne tuteeka awantu tugamba abantu abaagala okulaba ku falida nakazibwe mutwalo gumu wajjula naye maama tumujje mu gavana tumutwala awalala abantu tebalabikako zikusooka nezitakuva mabega tokyeyitanga tsebo n'osomera abalala buli ssaawa n'otunuulira abantu ng'abawansi abaakoma nga gwe yatandikira waggulu buli muntu n'omuyisaamu amaaso kiseera kituuka nga sigwa ofuga bino sentineri sedi yabinyamba zaala toto kati ali mbuli yasekera muli mpola siraga simba kati wananda wamuchopola ifugagamba Isma byonna kuba ndi walwedi bulu bino ebigamo byenjogera abantu byebaagala okugamba naye is only one person asobola obigamba yes ate male bikugambe ne ku YouTube yakakala n'otuvuma nga tukugambyeko sente z'omuntu avudde mu covid alowooza olina amaanyi akutadde mu sente bw'oba olina miliyoni 10 ez'abafollowa sente agakulanga nanga ki you want asset nkuwa sente z'oyagala abantu bo ne bajja naye nga mu reality abantu bwe bali abantu bazali bakula naye bakoowadda bano abaana abali mu pate baana bato n'amagumba ge banyeenya n'amazina woogeepankako wakamalira emulago mwesonyiwa ebintu bya pate ebimu mumuyesonyiire ddala
wana abafuga balala SN Powers gemaanya amapya ate buli season eba ne jeno waayo omuntu nga yali jeno mu 2000 ne be yali nabo ne bagenda ne bagumbula mirembe si akyafuga naye lwakuba bannayuganda tekinnabagenda mumulwawo okufuna paradigm shift kati paradigm shift eraga nti SN Powers ye new boss lady on town. Gwe kirumi onootukola bubi wannange nkugambye gwe kirumi onootukola bubi neffe tukwasesinga ne tukulaga nti okusinziira ku kino ne kino tokyayina maanyi wano amaanyi go galabika gali wano. Yes, nze niyo mu chop life namulaba kasira gasumba tekamuvinga wadova wali agenda abuuza ezzali gomanyi zali mu myaka ena egiyise nga buli muwala jjaba ati abawala basigala constant mu ntebe zaabwe nga bakola byabwe awo nno omanya bukeeredde mu economics kye tuyita suffering diminishing returns. You have reached on the top and now you simanyi ngenda zanya firimu ku Netflix. Bannayuganda balina Netflix. Waliwo abazanya firimu Hollywood ne batugamba babadde ne Denzel Washington. Abantu bali ku Maulana and Rain, Madrat and Chico, Ichuli, bali ku Vivian Tendo, Joylanda, bali ku Liam Voice, bali ku Waiki Benda, bali ku Drekali, abantu bali ku Ichuli. Abantu tebali ku bya Netflix wano. Era firimu yejja kuzanyibwa omala ogyerabire eggweko. Yes. Abadde atya omwana. We advise you, you abuse you. We are in this game for proper purpose. Actually, no one yelesi and nobody yelesi still.